Musango okubeera mu maka nga tebakuzaalamu. Nga senga yankubye, nankuba takyolaba nga omanyi senga olusi buli kimu akimpa, talina kwegamba obeera awo notya nomusaba ekintu, omanyi neyiyayiyeyo nengenda nina abantu benjolezayoleza ku ngoye. Senga wenakomyewo kolo n'omukyala gwe nayoleza engoye, kati jjukira olina ozaanula n'ozitwalayo. Nayoleza abakyala basatu. Nkitegeera, mwana gwe. Nenkomawo late. Wenatuuse, senga yatabuse, senga yantabukidde, nangamba nva mu basajja, nanzireyo gyenva. Nengezaako munyonyola naye nga tampuliriza. Awo yajja obusungu, nangamba nti Nakugobye waka? Nangamba swala mukulu munne. Nemugamba, senga omanya embeera yange, erinda senga talina kyampa, ndi mwana muwala. Senga newemugamba, senga kino Ate yandibadde akukkiriza okuba yiye, engeri gy'atakukkiriza kukozesa bintu bye. Ate sinafudde waka nga buli kimu nkikoze, nga sirina kyesitakoze. Naye lwekyomanyi, tofaayo senga. Ffe waka tubeerayo nzekka ne Witini. Sisuubira nti nsobola okugenda ne Witini naaba nga akukkiriza okubeera waka. Sisuubira nti Witini asobola okugaana okubeera naffe. Byebigere bino byondaba nzise wano, linda. Era ekindeese, saagadde kujja nangoye lumu, neŋamba sister waayinza okukola ki okukira bubbi, era engoye zirese wa dobbi. Nemuga nkuumirako ensawo yange nzijje, kubanga ekisooka linda muwano muli bulungi, bazadde bamwe babalekera ewantu wagazi. Si tuli bakudda kati wagazi, tubeera waaba. Ebyokulya bibeerawo, oluusi ne tubiwa ne kasasiro n'ebivundi byeyo, naye Ate era sibakudda kati okuva ebweru. Ate era nange ninda, siri muntu mubi. I know, Rachel, I know, I know. You're not bad. You've been a good friend ever since we met. You've been so good. Tofaayo, kati kye tugenda okukola, ngenda kwogera ne Whitney. I know she's not bad. Anakkiriza? Tasobola kugaana, sister wange. Oba tufunamu wrangles sometimes, naye tasobola kugaana. Tubeerawo babiri. Bange, kusaba. Tewali gwe tubeerawo naye. Tasobola kubanga okola agaana. Buli kimu omunyonyole, mugambe siri mwana mubi, nsobola okubeerawo kaseera katono, sigenda kubeerawo nnyo nga weneeyiya nga ndaba wawe. Olaba ne mummy ne baba bakomyewo ne daddy. It's okay, I can explain to them, I can explain to them. It's okay, it's very okay. Naye banayesenga awalinga kakati ayagala ogende mu basajja. Kati gwe akugobya akusuubidde ogenda kubeera ngaobeera Ngoma kwasa Mukama, bijja kuggwa. Naye nze nkusaba ekintu kimu, abazadde boyogera nabo, kiwulira? Yogera nabo. Sinayogera nabo. Mbeerawo nentula neneebuuza, ki kyenyinza okukola? Mazima kiki kyenyinza okukola? Olaba Putini, nze nkusaba ekintu kimu, Kimanyi bazadde bo si baakudda kati, naye omanyi kyogenda okukola? Kwata essimu mwogere live, maybe on a video call, okitegeera? Obabuulire buli kimu, obanyonyole buli kyatuukawo, okkakkana oba osanga kirina engeri gyekigenda okuwewulako ne pressure gy'owulira, eh? Naye byonna bye bakunyiigira, ate olaba abazadde banene tubasobya, naye ffe tubeera tulowooza mbu bakale batukyaye banyigira, naye omuzadde tasobola kukukyawa yenna ne kaggwamu, kali ak'obuzadde kasigalamu. Diana, tewafuna mukisa kulaba ku mummy wange ng'ategedde nti ndi lubuto? Bibaawo, abazadde tubanyiizanga, naye batusonyiwa. Hmm? Kale kankirowoozeeko. Witini, batuuze obabuulire amazima. Okay, Diana. Tewetaaga kuyita mwana embeera bweti. Osanga ne sister we wanaamanya amazima ajja kweddako ku mpisa ze. Naye kati takuwa respect, akumanyiira, akozesa ekyo okumanyiira n'okugaana okuwuliza n'atamanya mbu kyomugamba oyambaye. Eh? Omanyi abaana bano tugenda ne tubagamba teweeyisa bw'otyo, Totambula kiro, weekuume, weekuume eri abasajja. Kuuma obulamu bwo nalowooza tomwagaliza naye n'atamanya nti olina ekintu ky'oli mu eh, kyokola okikola ku lulwe olina ekintu ky'oli muziyiza okutuukako. Kati ye bwantunuulira bwati oba bwatunula butunula bwati alaba nga eky'olubuto kye kisinga obubi mu nsi yonna. Namunyonyodde ne mugamba ebibi by'ayinza okufuna ng'atambula ekiro banaye nga tampuliriza banaye yanvuma. Kati anti bamala kweko wano eno womubuulira tawuliriza niwutimu bazadde bagambe wulira. Diana kati nja kwekuŋŋaanya kuŋŋaanya ndabe. Ekirala bw'obeerawo ng'owulira bintu bikusoboleddwa tosobola hmm? sabako Katonda mufuule mukwano gwo omunyumizeeko eh? mm. Eh, ogenda kuwulira ng'owewuse owulirize ku nnyimba ezo eza gospel sinzeemu osabeko genda kukkakkamu togenda kigezaako ekikole togezaako kikole ogenda wulira ng'olina engeri gy'owewuse mutima kale kale Diana thank you mukwano wabale kujja kundabako obadda kinnuma ekintu ekyo nga nebuuza wagenda kinyumiza ani kinyuma ku mutima hmm. akaana kammanyidde badde akaana kammanyidde mbitegeera mbeerawo nga nfuba nnyo mbyerabire nenwana n'embeera nga njagala mbiveeko naye oba oli awo nakola ensobi nayagala omugambeko nga ggwe mukulu wo hmm. nsooka kugamba ekigambo lwakuba nguma kuba saagala kukaabira mu maaso Okay, darling, thank you. Bannange wangi kyali mukwano nga ndudde okulaba mukyaye bannange sanyusa okulaba kale mukwano tuulaawo kantuule mukwano oli oti gyendi anti amaaso amata era te munange muli mutyeyo gyetuli nnyabo mm. wasiibye otya gyetuli obulamu bugamba ki bulungi mm. Mm. oli bulungi anti mbadde eyo ne ŋŋamba bannaye ono omwana muwala nga nkyaye bulala konze kaŋŋende nkunoonyeeko nga naye nga ndi eno oli eno oli naye bulungi neyansi oli mulamu bulungi bulungi naye olinga okyawa nnyo ah, munnange emirimu emirimu naye nange nkola nnyo naye nga neefisirizza ku kadde ne ŋŋamba kaŋŋende nkunoonyeeko nja kujja ojja kujja mm, tofaayo nja kujja ee eh, muli mutya gyetuli mm, mm. muli bulungi yowaayi tukyali ku guno na guli muwala waali atya muwala mutaba muwani muwala woono mwana wa mwannyoko omwana wa mwanyinaze hmm. oyo muwala wange kye yankola hmm? atuula oli nga tatudde buli saawa yonna mugamba basajja abasajja awulira wangi ogambye omwana yakola bwa malaaya ebyo emisomo yabivaako takyasoma asoma naye mhm. atambuza mwaka gusooka gusooka oba gusembayo ogusooka gwe yali ayakatambuza mhm. n'atandika abasajja mhm. n'angamba mbu ate afunye omusajja naye mugamba lwaki tomaliriza misomo era kituufu koya hmm. nze njagala kusooka era hmm. nsobola kubeera na musajja wange ngeno bwe nsoma naye mugamba mwana wange kati bwe kiba kyekyo hmm. nga kyoyagala omaliridde kati katugende tusooke tulabe omusajja hmm. nze nga senga amulabeko hmm. ate nze tandeetere kasukaali mm-hmm. nga tusituka hmm. ng'omwana tantwalayo mpaka wa mulenzi mpaka wa mulenzi twatuukayo kye twasangayo okimanyi saagwa ku kibabu ne muwala wange kyali ki mukwano ah, eh? twasanga omusajja ng'aleese abakyala ali eyo bona bamuwembejja nfudde nze ng'eno omwenge banywa ne ŋŋamba mwana wange kiki kino ky'ogenda okugwako abaana b'ennaku zino naye ng'awulira nze nanti omukwano gunnuma hmm. nze njagala musajja wange ewakiri oba tumubeerako kumi tujja kubeerawo nebuuza kiki mwana wange ky'onkola hmm. ne ŋŋamba nja kukubira mwannyinaze mhm. Ng'olwo okwata omwana omuggyayo okomewo naye omugambe nti munnange sooka olindemuko omale omalirize emisomo. Naye ng'awulira hmm. nga tampuliriza hmm. naye nemugamba waakiri omusajja ono hmm. gumiikiriza. Tujja funa omusajja nga Asooke mugagga, asome, eh, omwana oyo ng'alina bannange. ssente, andeetere nange nga senga Gomesi, Era. basenga bonna ne bataata. Akolere Bati future ye. Yandisomye buli kimu, ebirungi biri mu maaso, yandizinzeeko n'asoma. Omwana Ebirungi yagaana. biri mu maaso. Omwana yagaana, naye mutereza mpola mpola. Simanyi oba anaatereera. Ajja tereera, n'okusaba musabe nnyo, asabe. Wabula ye Mutwalenga era mu nze nno basumba omusabe. mukyakyo. Oba eyo- Musabire, musiibe, musabe, musabe nnyo mukwano. Katonda yasinga byonna. Musabire omwana oyo, ajja tereera. Oba eyo Musabire. mikwano gye gyafunayo mikwano egimwonoona. Kati anti tolina kyakikolera. Wabula mwana Kisinga. Anti nti wagendayo amuwa kawayini? Iye senga. Kakasa? Nakamuwa, ate ne girlfriend we n'atusanga kyali wali. Anti omanyi kyembadde nteesa, engeri yewamuwa wayini oyo n'atamiira, temwebaka mwena? Aa, naye ye alowooza twebaka ffenna. Aha, kati nze mbadde nkuwa amagezi, ogendeyo omugambe ndi lubuto. Ate senga olubuto lwesiina nga teseebaka naye? Anti ye amanyi engeri emwebaka, amanyi mwegatte, kitegedde? Ha, wabula senga kyenva nkwagala senga oyo. Genda omugambe. Oliya. Kasita omukazi we mwenyini akimanyi. Yatusanga, ate yajja ne sengaawe bonna. Mugambe Ne ndi babeera lubuto. awo neyeefulafula nga nze ekyange kiyiseewo. Kati omanyi kyoba okola, ogendayo omugambe taata ndi lubuto, ate luno. Nange senga ngamba singa oli maama ne maama wangambowa. Bannange. Mama senga olina obwongo, nze kyenva nkwagala. Okakasa? Bannange, kyekyo kyengenda omugamba, gwe lindako. Gwe gendayo. Genda kukumamu omuliro. Eh, gendayo omugambe, era luli kumpisa bubi. Oteekateeka awo ebigambo, anti naawe bitegeera, okitegeera. Senga nkwagala nnyo Ekyo. nnyo okusinga ku maama. Ti maama abeera awo, simanya akuwa advice, simanya biki, yekwatakwata omumanyi. Oli muveeko abaana banaku zino, olina omuwa eddembe lyawe lirye lyonna n'abeera nalyo, okitegeera? Olina okola ebikunyumira. Naye ate senga ate obutosinga. Anti omanyi kyoba okola, ye engeri ye yalowooza ati mwebase, era ajja ategeera ati mwegatte naye. Kati gwe mugambe nze ndi lubuto. Kati ate nga teruliwo ebyaddala nga Nze teruliwo. nkugambye genda omugambe, simanyi oyagala kubeera nga nnyoko. Nedda. Genda omugambe ndi lubuto, nze nkuwa amagezi, nze singaawo. Mugambe ndi lubuto, era kikyakukolera kigenda kukolera. Oyo omusajja omulina mu ngalo ezo, omulina. Kuba kati omulaba oyo omwana esayizi gyalimu, sawa sayizi gyalimu yabikemo. Olina kubeera nga tokoowa, tomujja ku mumwa, tomuvaako. Omwana mubeereko, mulemereko, musabe maviivi ago, munyiikire amaviivi, munyiikire amaviivi, musabe, mwegayire Katonda, mukakabirira Katonda gwe n'omwana. Wabula ombadde ku magezi. Okimanyi ate ebyo mbadde sibimanyi. Obadde tobimanyi, kyokka obadde Wabula tomanyi mukwano Katonda. gwange, kyengenda okukola omwana ono, ŋŋenda musitula tugende nga mu church tusabe. Katonda yasinga. Eh, asigale ng'asoma. Asigale amalirize ng'asoma, emisomo amalirize gye. emisomo gye. Abaana Bannange, abaana abasajja balimba. Nze nange alaba senga abasajja kye bankola, okimanyi? Amazima. Naye mubuulirira, naye tawulira. Bannange, nedda, alimba omwana oyo. Yeetaaga kubeera nga tomugyako mumwa. Kyengenda Ekyamazima, okukola tomugyako kyo mumwa. tetugenda kwosa Kuba na mu kati church. takyakubibwa, takyakola ki, okuleka okuba kati mukulu munno. Yafuuka mukulu munno, oyina mutuuza, mwogere, mwogere, mwogere. Ojja kulaba ng'omuggyeemu omuntu. Ojja kulaba nga kuba kati abaana Wabula b'ennaku zino, abaana magezi. b'ennaku zino munnaye bakubuulirira bubuulirizi, baana bakutuuza, baana baana bakwata mpola. Sigamba nti bw'onoova eri ng'omuboggolera, ojja kwesanga nga adduse, agenze n'omusajja, bamusiize siriimu, agudde ku nguudo, bakoze batya, okitegeera? Kati wakubuulirira bubuulirizi. Era Nze kyembadde nkusaba kyokka. Wabula weebale Naye kumbuulira. nga gw'oli bulungi. Mbadde Naye bulungi. onkyaye nnyo, olimba. Nja kujja. Olaba ebyo byonna mbadde Nja sibimanyi. kujja, naye olaba otya oba gwe oyinayoko ku mwami? Eh, naye kyo kituufu, nkiraba omwana wange yeetaagayo. Omwana akyasoma. Akyasoma. Akyali Lindeko. muto, akyali Nange muto. sipa Tobeeranga bano Omanyi basenga ffe be bagamba basenga. abaagala ebintu. Eh, oyagala tunda mwana wo. Eh, eh. Basenga totumanyi. Ekitegeeza singa oli tewamusanga na bakazi wali omuwa muwala wo. Munnange. Ate gomesi nze ensubwa. Senga oli mubi. No, no, ndi bulungi naye munnange. Bwe bityo. Bwe bityo. Naye mwana gwe. Nze ombuzeeko eyo tuveeyo omuwala wo tumwesonyiwe kati tumuveeko. Kyetaaga kutuuza naye bwe naba sinnagenda ojja mumpaamuuko. Nsooke njogeremuuko naye kubanga munnange abaana nga beetaaga counseling. Bw'oba ng'otudde naye gwe nga maama ne senga n'atuula naye n'emikwano ne batuula naye n'omulaga kino n'omulaga ensinga bw'etambula n'okola otya bw'aba alina amagezi n'ategeera kuba tasobola kusukka bantu basatu nga tannabakola ki nga tannaba kumanya onaŋŋamba kino oli naŋŋamba kiri lwaki sikkakkana n'ogenda okulaba nga yeesaze pressure nga yeekakkanyiza yekka. Kubanga bagamba omwana takuzibwa omu abaana abazadde byangi ekitegeeza naawe ojja kwogeramuko naye. Era kati ogambye alazeewo ayinako walaze kati bw'anaabazze nze ngenda kubeerawo ngenda mulinda paka w'anaakomerawo tugenda genda tuleka muguuni mu kisenge kyaffe nga tuli abo ntuule naye ne bwe naabasaawa emu ngenda gimuwa njogere naye naye ate n'akasenga nako okamunteera munno akaliwa okamanyi akasenga tokamanyi kati kyoyagala okugamba senga omwana tomugamba nga ku nsonga ezo nanti nyinza omugamba nze nankaluubiriza n'atakula senga otya muwalawo ate ng'alwana tulwana tubeerewo nga tulwana naye ggwe ajja kutyamu otuuse ku nze byonna bindeke kitegedde ye yakitegeera nti mwebase naye si kyekyo omugambe ndi lubuto kijaba kiwedde kitya kati ate bw'anaatuuka n'abuuza olubuto tujja kiyiiya nange senga lindekere era senga lindekere senga nze kyenva nkwagala kati ogenda kiyiiya oti gwe bindekere sooka ogende omugambe ojja kudda ojja kuŋŋamba kitegedde kale senga ojja kudda ojja kuŋŋamba nze siringa nnyoko nze nkubuulira bya ekituufu kitegeera mwana wange nkwagaliza kwagaliza okakasa senga bya ddala anakikkiriza ajja kikkiriza oba tajja kwegaana olwodde mwabeera naye era naye akimanyi mwasulaawo wange kiwedde wange muyina wano mutaano ogenda omugambe omale era oyo ye simanyi eyeyita girlfriend za naleera nabula naye senga singa waliwo gwali muliro banna yatusanga ye kali kati akajjako kennyini kenkana kati bannange nze era nkasinga byonna ontegeera banaye kalinga nsiri bannange oyo ye muyina kati ekyolubuto tekiyingiddewo katubisale kiwedde kiwedde ekyo engeri gy'olina figa bw'oti n'obulungi era ajja agamba nti nkubuulire akyuse ku birowoozo akyuse ku birowoozo ekirabo naye bannange singa kyekyo toggwayo nze asobola nakuggwayo era kati nze kyeŋŋamba kwata ekuba okole ki gende kati esaawa zino tomusuubira nga waali alina okuba nga gyali wandigenzeeyo noono n'omugamba nga bukyali n'odda n'ombuulira amawulire agavaayo tolaba.